Waliwo oluyimba luno lwe bayita bagikwekawo emitima. Oluyimba lwa Prince Omah. Prince Omah mumanyi omuvubuka yokubye okuva ebusoga. Y'omu ku bayimbi abasinga okuba ne ssente. Bayinza okuba nga si basinga obugagga naye balina ssente nyingi nnyo era nga musicali bateekamu nga bw'okiwulira Prince Omah ono lwe nasemba okubeera ku pate ye. Yakola pate ku levels aho mbunga atusiibula kugenda kwiga bintu bya music wabweru. Nakola pate kitone nnyo yalimu obukadde nga asatu. Just farewell party kitegeera so beba basajja bayinamu ku ssente ne tubikola nga by'amaanyi. Omukulu ono akayimba bagikwekawa kawandikibwa Khalifa Aganaga. Khalifa is a very good writer n'akayimba nakyuka aka shiba karungi yakawandika. Kati omukulu nawandikira Prince Omah akayimba akamuwa bagikwekawa akayimba kamaanyi kaogera ku politics n'ebirala ebiri buli bwenkwe obujjudde mu bantu bangi bya motioning nga mukayimba ako. And indeed it was a very good song produced by written by Aganaga and maybe produced by himself. So akayimba kano kaleese obuzibu wali omuvubuka amanyikiddwa nga producer Chiria oba Chiria Beats yasobodde okuva n'aclaimingira akayimba kano n'agamba Prince Omah akayimba kange nkaagala akayimba kange mwabaka ki mwabaka bbe era n'agamba ayagala Prince Omah amwe dola bisatu kabanga kadde kamu n'emitwalo nga kumi wezi tyawo mwezitambulira dola bisatu zayagala mu kayimba kano bakamubba ku kayimba ke kaclaimingira kino nno kyakanze Prince Omah. Era Prince Omah nafunamu okutya n'atabukira ebit aganaga n'agamba nedda seba akayimba sikako akayimba kange ogwekitegeera nze nakawandiika tobako nakyonyegera aganaga nga ye Khalifa mumalirivu nnyo okubanga avaayo alwanirire ko Prince Omah abalwanyise to make sure nti akayimba kano bakawamba. Nze indi kyenyinza okulowooza kayimba kayinza okubanga sina kakirya bit nga maybe just banaddewo stanti kwagala promoting akayimba kano kuba kayimba kalungi si kabi. Naye nga omanyi Uganda music atambulira ku bintu bya conspiracy, atambulira ku bintu bya conflicts. Obutakkanya lutategeragana bwe bujjudde music industry ya wano. Omuntu yeekasukira akabadi n'amala ne kamuyuzayuza naye nga kyanoonya akusobola kuba nga moving on kubako watuusa bibi byabeera abala. So bajja kwesootinga bano Khalifa Aganaga ne Chiria Beats ne Prince Omah. But I think Khalifa is a good writer. And asobola okuwandika oluyimba bwe luti. Niwe kibanga tebavudde ku claiming anti akayimba kaabwe. And anyway, bajja kwewozaako mpola tulabe nti ebintu bitambula biterere. Music industry etambula bwetyo tosobola kubeera awo ne weemalira ebiseera ebisinga kyemmanyi. Era ideas ezisinga obungi bw'ozeetegereza abantu bazijjamu za bannaabwe just oliayo za mbooza ekyo nalokaakikuba ne kibeera mulaala. Nze Bwasemanula.